Ya mtedevu nyo mbade mkutegeza antino tuliate ku Banda Life Ministry Church. Ndikono mwelezo mwati agenda kubanga atwe ya njulida na bichibi akula ate wano kukanisa. Oluva nyumanga ate tutuse ku kumaliza lukunga na dunate olaba vubuka olubade mchifo chino katubulide anyonyole abatabadeo mkama ibaziwe. Kama ya baziwa nyo sebo. Tansu kula wakutia mkwanzi TV. Nzasi nzi. Amanya. Amanya Twine Frank. Yes, unyaku message tuzi laba nga o commentinga. Mbaga ranyaba cha mkwanzi TV. Katuze waka. Sanyu balaba. Twine Frank omulabe ya gara kumanya gwani mshitunu che Banda. Mshitunu che Banda muno ndi muntu mkulu nyo. Niraba tamanyi na kufuruwa ilu mchitegeri. Tori muntu mkulu. Ndi kansara wababubuka. Wanibanda. Wado chimanyi? Echo bada chimanyi. Ndi deputy speaker. Webanda. Echo bado chimanyi? Neda sebo. Wano kukanisa ino jora ba? Ndi muimbi wa amanyi. Muimbi. Uchiluziza ukulu wa lero. Kurenge denga amalobozu wakatuwa lagani. Uja chinyo nyoka. Yes. Katiru wanu mulukungana wabavubuka. Olukungana wanu rumaze na kumeka. Katiru wanu nakulu wakuna. Wakuna. Yes, na inga lubadiba na kumeka sofa. Lugenda kuma nchalu wakutano. Lubadiba kumula mwacho kusingi la dala. Okuzo obuja ikanisa. Ngafa abavubuka kubanga fema anyige ikanisa. Mema anyige ikanisa. Okusinzi la mobservation zo kubanga uli mkulembeze. Uli kansala ate nebidala deputy speaker. Deputy speaker wa speaker? Deputy speaker. Andi ya kichwa mwita katete. Katete? Ya chiria. Echa speaker. Na hii membera kulisegeni ngama ni deputy. Onamu ingia next time. Why? Na hii simu angu. Yes, katia bavubuka. Bisomu zaji. Ani wabavubuka siba angu. Siba angu bakule embera. Siba angu. Atinga baino kuwechua mbira. Baina akajogo. Akajogo. Bizibu chibi osanga bavubuka be kanisa. Na dara yene wafe. Jituli. Bavubuka be kanisa ino. Ngojeko mtuwa munene. Na bantu nga abalara niyo lwaga na amanyi g'obuvubuka baba sobora bawuliranga n'ekizimbe basobwe kisitura neye ibyo bamara nebigwe kubanga nabo bantu nga abalara bavubuka ekanise balaba mu nyesubi mu buweereza ate obugendo kubanga buddako kubanga metujjo okusangamu abasumba abaweereza ab'enjawulo mu myaka egijja mubategese mutya. Mburi mvubuka wano tuina department jetuwa mwajia kulira. Waliwo kulira youth leader wafe. Waliwo kulira haba yimbi. Kubanga tuina kwaya za njao latenga za mvubuka. Kwe gamba mburi mvubuka obwele za waina muye. Tumwele za gapu yoko yoseche chitoneche. So ngomaliriza abali bagala kumanya nga gwe omukulembeze politically ate omuyimbi njagala kati byonna bigatte wamu obeeko ebigambo byogamba bavubuka bakulaba abali mu kyankwanzi n'abali wanenga bigambo bino byamagezi ku muvubuka ayinza okuba ate ow'ensonga myaka egijja eri ekkanisa n'eri eggwanga. Abavubuka kyemba kuutira waliwo abali abroad bali mu nsi za Abawarabu bali Canada na America na warara na ye munange ensi gy'oli mu si kye ky'amaanyi na ye nkyenjagala okuutira omuvubuka yenna okutya Katonda bw'otya Katonda ensi yonna eba mu mikono gyo. Naye wano bw'ogamba nti nzina sente ndi muvubuka oba biki ebyo tebirina makulu. Ewaffe tulina ente kubwa nza okubenkoente tulina ente lukumi akajoga ako mbuze tubasinga ente ekintu ekyo by the way Frank ekintu ekyo kiri nnyo mbavubuka bakuba bannaabo olusobola kuba babasinga ente. Namusanga banakubuulirwa sente gwe tolina sente genda olwope sente zezikubye kupa. Abavubuka bannange mbakuutira okutya Katonda kubanga bino byansi biggwaawo biggwaawo ojja kubeerawo zizo bomu zaze bomu ekubwatuse tulabe nti oba zinaakutaasa naye Katonda yakutaasiza waawo akuwugula akutaasa omutego gw'omubi ya tweyanza nnyo
Munja liku Kyankwanzi TV tubaddeko n'okunyumya muno muvubuka ate ow'enjawulo mukulu Twine Frank abadde ebigambo bibadde bisanyusa ate nga bya magezi mubiwulidde okwewaga amalala amaanyi okwewulira nti noffe tuli bakabi ennyo tebiyamba tulina okwekwasa Katonda tulina okwewaayo eri Katonda tulina okukkakkana newankubadde olina bingi ebisinga eby'omulala ffenna tuli bannayuganda ffenna tuli omuntu omu tusigale nga tukkakkana mu maanyi gaffe mu bunafu bwaffe tukkakkane tukole ekyo ekirina okukolebwa tulyokene tugende mu maaso tugase eggwanga tugase ekkanisa tugase ne famire zaffe mwe tuva sigala ku K.M.TV ewaffe